Okumala kati omwezi gumu akakiiko kano ak'abantu omunaana kabadde kagezaako okusisinkana ababaka abaakazibwako erya Kiwagi naye nga buteerere. Olwaleero lwe lutuula lwabwe olusembyeyo ku Serena Conference Center nga babadde balina okusisinkana Barnabas Tinkasimire. Balindidde essaawa ssatu naye Tinkasimire talabiseeko. Bwe batyo basazeewo eky'okukolera ababaka bano abana naye baganye okukyasanguza okusinziira ku ssemateeka w'ekibiina. Ssemateeka egamba nti akakiiko bwe kamala emirimu ya gyekakola kakola ripooti mu Central Executive Committee SEC. Nolwekyo kati akakiiko kamaze, kyetulinze kwe kugenda mu SEC kuwayo ripooti. Ababaka abavunaanibwa okuziimula ssemateeka wa NRM kuliko Barnabas Tinkasimire wa Buyaga East, Theodore Ssekikubo wa Remiaga, Muhammad Nsereko wa Kampala Central ne Vincent Chamadidi wa Lwampara. Chamadidi yekka ye yalabikako eri akakiiko kano. Tekinnamanyika ddi akakiiko ak'okuntikko oba Central Executive Committee lwe kanaatuula naye nga ke kagenda okusalawo eky'enkomeredde. Kinajjukirwa nti kkooti yagoba okusaba kw'ababaka bano abaali baagala akakiiko kayimirize okubanoonyerezaako. Wabula waliwo omusango omulala gwe baawaba mu kkooti enkulu nga gwakuwulirwa mu mwezi ogw'okutaano.